Tukwatibile. Tujira tutuchitwale mpola. Sina buzibu. Ngeri jendi mukazi mtufumbo mpa mwabudi. Sichina ako buzibu Omumbejja era. Nze mbadde siwulira nti nziruse speed. Gwo chingambi. Nze mbadde manyi Justin nkola mutima gwange. Omanye ebigambo by'owulude wano. Kyogamba njogedde nnyo. Saakugambye erinnya lyo. Kansuubire siswadde mu maaso go. Gwamani. Kugamba kye mpulira munda kye kinsindiikiriza. Ekirala Omumbejja. Kankubuuze. Omanyi waliwo abakazi abalungi b'olaba n'obako by'obalowooleza. Kati okugeza gwe bwe nkulaba olina ebizibu. Ogambye ki taata? Oyinayo ekintu ekijja mu bulamu bwo ne kikutawaanya kwe gamba n'owulira nga kikumazeeko emirembe kubanga ku bulungi bwo tolabika kubeera na bizibu. Kwe gamba obulungi bwo bujja n'okubeera n'emirembe. Kwe gamba gwe emirembe kijjira ku bulungi bwo. Oyina ebizibu? Siina. Mbutuufu nkirabiddewo nti toyinza kuba na bizibu. Ku ndabika yo ddala ebizibu byandikuyisewa. Wali omuntu mu nsi muno atalina bizibu? Nze ndowooza omukazi omulungi nga gwe tayinza kuba na bizibu. Kati Omumbejja oyinza kuba na bizibu ki? Nina ebizibu by'okusasula amasannyalaze. Nina ebizibu. Lwaki oyagala mbi ku mentioning? Kale kyewuunyisa kweganze mbadde ndowooza tolina bizibu. Ewaffe nno gye bisibuka. Ate kasita olaba omuntu nga mufumbo. Ng'alina n'okikomera mbu yasibako. Kizibu kyereere. Ke yasiba bw'ati mbu kyekikomera kye. Ebizibu bye yabisibira muli bw'ati. Ng'ate ffe tubeesiimisa abali mu bikomera nga muli bafumbo. Kuba nze naatera okugenda obudde bugenze. Mbadde nsaba mpe ku namba yo kwe gamba lwenziramu okukubira mbe nga siyita mu Farida nga ngamba gwe direct. Eyiyo na. Ogenda kunkubira budde ki? Ogwo ngamba nti buno obudde ne buno bwe nnina okkuba. Bw'onkubira obudde obususse, mukwano nkuggyako. Tewali buzibu. Waliwo kwe gamba omukazi omulungi byakkola nga n'okumunyiigira tomunyiigira. Nze nekkubira n'onzigyako sinyiiga.